Aggravated robbery. Aha. Kitegeeza ki abantu banyonyole. Okubbisa amaanyi ag'ekitalo. Yege ya gwe yakola ki? Gwe yaloopa. Ati omusango ogwo gw'amaanyi. Okategedde. Naga nti bamutwalako essimu, iPhone ya bukadde bumeka? Busatu. Worth obukadde obwo? Naga abatwala ne wallet ng'erimu emitwalo ana mu mmeka? Mu munaana. Gye emisango. Egya luno. Ngogattako nnyo oli mujjonkezi. Siri mujjonkezi. Twagala tumanye misango omusajja gyamutwaziza. Abasinga babadde bagamba omwana ono eyafudde n'okulumba abasawo ne bakubwa nga kiyinza okuba kye kyatwaziza aliyeni. Kyokka ye tugenda okulaba nga bye bamusobedde byakasimu naki birala. Kati ng'abantu baga wadda ku mwenda nga fayiro endala zigezo manyi fayiro zimanyi okugejja zijja mpola mpola. Omwana omwana tulaba nti ayogerera mu kkoodi ate ffe wetwogera intavyu kabagezi nnyo kubanga nange kali kummenya wetwogera ffe wetwogera ogenda kwesa mu Uganda mulimu abantu abamu nga muzoola bbanga muli wano basatu ku mmeeza naye nga boogera naye nga gwoloza emboozi ogirimu kumba ayogera n'oli bwetwogera kati gweoyogera nani oyogera nani ejuba yintavyu eyo nagikoze abagezi bakedde dda okunnoonya naye abasiru babadde bagamba eryo buba oyo ebisiraani simanga oyo takyonyumiza spiritual father wano ate spiritual wife esibi kati we muba mwagala mumusabire. Musabire nnyo alien. Musajja muki? Mugomo nnyo. Kaddemu. Naye ate togenda kunkola bintu ebyo. Ng'abantu benkyaza tebanjogeza yogeza nnyo. Gamba nti alien musajja mugomo. Olimba. Tuweereza abantu gwe nga nakulese n'obaweereza tuweereza abantu. Ng'ambe ki? Alien skin musajja mugomo nnyo. Aye ni skini musajja mugomo nnyo. Nkwagadde omwana abyagadde ebyo. Omwana abyagadde. Nkolera mwana. Nkolera abantu. Njogedde azokolera abantu. Nkolera abantu. Arora iso kunkoleza n'ode bujje. Kyakubiri. Omusajja oyo alina emikisa. Nakyera njiddemu. Gamba alien skin alina omukisa. Tukolera abantu. Kuba bituufu nawe obimanyi. Alien skin alina ekisima. Ekyokusatu nkolera mwana jjukira saagala ogambe nina omulala gwe nkolera wano alien skin sooka obagambe naawe ndi bino byenjogera njogerera lubuto lwaffe butavaamu influencer musajja w'amaanyi ate alina bafaani kufokasi 360 kwebadde alina byayongerako naye ono olubuto lwe omuntu alina byayongera ku ggwanga ekyo nakyo balina okukola ki okukitunulamu nti ali addition bakugamba nti oli muyimbi mirundi emeka gy'owula wabuliriza ennyimba ze n'owulira essanyu n'akujja mu nnaku n'onyeenyamu n'onyeenya ekyensuti wano ku final channel bamanyi omuyimbi waawo ani Palaso. Palaso. Palaso mulimbi mulungi. Muyimbi wa wano. Kati. Naye ate buli omu aba n'omuyimbi we. Palaso ayimba obuyimba bw'omukwano obwo oba mukwano eyo nga mugenda okwekwana n'okola ki n'obuwulira. Naye ate we mugendako ku bbaala oba kapate neeza alien zikola ki? Nezikuba era. Kati nti ngamba nnyo abantu nti tewali muyimbi mubi. Buli muyimbi mulungi. Era anaagambye omubi. Kati waliwo n'abantu. Ogambye owaawo. Olaba. Nze acidic vocals ennyimba ze nali sizitegeera. Siziwuliranga nako. Nga ndaba abamu kwekyawa. Mbu cricket over agikubya. Anti kaakati omala tuuka mu mbeera ya kukyawa n'ozinoonya ne zikugakanya omutima. Kati we yategekera n'ebibaali bakyaye baali baki? Nti buli muyimbi abaako embeera mwakusanga mw'oli n'ojjayo akayimba ke.
kati jogidinda ono jaya kama inja Afrika teria ya akokona kajja yodda nakakubira ho aka Afrika ni eh wakakubira akubira Afrika Afrika yani Afrika teria ya mba na yo ina olabikogwe oli mujonkezi Nana Hub Mouthwash ili dagale tufu yenaka kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosanyo bamolu saisai oboga izaludalumu senyesa nana na iwe gendele zaba fere teba kuguza kapa mkutia musange mufama sazo na nana yakakasibwa National Drug Authority أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين تزا ومسلم الدواء نكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بتامبلا مميون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو نبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يجين دي بلالي وكولا توينا مريمبي توينا مريمو نسانغي بوالو غالامبو كبه جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو عليه وارا أصبرو إتا كواتساب namba zange zizola bakusikulini yo Almutawa Enterprises Limited Bano bakugunyo Musonga za real estate season na Oyagala kutunda oba kugula taka Wekuate Almutawa Enterprises Limited Tulina proti ya zenja ulo Enteke teko burunji Atenga ne bei yazo Esubo kila dala Ensonga zoneze taka Wamuna ukulikula kulanya Tuzikula ko Tugula sakono kutunda mayumba Era tusoroza na aba pangisa Obu kulabidire nyumba zo Aba koze bafebo na Bakuguka Era bakozesa mazima merere Tusangiba kuhoima road Nasa na municipality Wachiso district Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-3-9-3 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-3-3-3-8-5-9 Focus 360 The Final Channel kuori Gabuli Jo Zanero Nzembedao Almontawa Enterprises Uganda Limited Badna Fever Real Estate Business Wasangibwa Nansana kuma store akubire ku namba yesimu yo jolaba omanye ebisingawo nana habo mouthwash abone bagamba anti basawo bakamwa gwa ina manyonga ganyenyera buno bireto omusayi obuzibu bono obwakamwa senyesa nana ajja kuba asobola kuyamba ogonjola embeera eyo gwa lyebweru osobola katumya wano abazze ne bakakuleetera oba nawo abadde wano osobola katwalira bana Uganda abali ebweru kali nyenyonyi haji asinikiza musomi wa dua kwa inebizu kwa kusawanya ebyenja ulo mugezeko walua abantu abalina amaanyi gabwe so ajiasini kizoyo abagenze yo bagamba bikola ndi ne Queen Masoro mukomusi Queen Masoro ndi ne mukomusi be Queen Masoro Soko. Ngori musanyu funga nze siri musanyu foseka ki. Soko obuze kuba kulaba. Banne eke bakabya kye kikusanyu sagondi. Ngori molu sezi sezi. Yasti kuba. Akayimba ka walukago kamanyako. Kagamba ki. Atiogeya abafa. Banne eke bakabya kye kikusanyu sagondi. Kayimba ka mwaka kyoko Queen. Ngamba nyingo oli omwana omuto. Akayimba. Kukaimi mkadongo kama olubuto ulirutia. Tata walo katingali tuzida. Olubuto ulirutia duo. Mbadezi jankulaba kumitimba ganeji enja ulo. Zanela hawa. Irano kuno onyolu walero. Chifunde ku reaction ya social media. Iyo kutikule visirani vyo novitu wala kufangoni. Kati olubuto ulirutia. Lojeru li wadala wa siwa. Ayo agaya monine visirani. Bali kumutimba gano kuno. Waliwo muwale ya bade kadame. Na agamba abatu wale bisidani kufango ni mwage na muwa mabina. Abo baine nungo. Mubanga. Nse kati kumbo msajja katila ya zemu. Obado zunga takuwa buyambi. Olubuto wale lukukulma. Olai kutino walongo. Kati ola wagwenze obobu kodi mbo manyo obobu wakubisa abantu basula. Abakazi wakubisa bukodi bubidi. Mwoli malaya. Oboli wabisidani. Kati baso kanyo wankuba kaka malaya ninema. Kati balesa ke bisida nenze go muliko ndi moyaye nze obo bukodi erambu manyi tebunkola ko tebunkola ko soko nyumize baseto lingo tya twasemba yo kola wanongo gwe Queen Masoro irango gambo kwetunda wagabe bei omusajja yakuba chika cheche kya kukakanya no gaba ko tulofu neno olubuto ebintu ebikadde ebyayita mwana wali eni skin tabyagala nnyo
yenisiki atubulire byayagala omwana omwana yagala chi ayagala chi mutata wave mukomera ali ku free daddy eh nenga ebyadala olubuto lwa yenisiki kuba ruon yasi ulabyo bulunja ate singa wanga atenga gwanga angambye yambala akakoti abantu bale medurengera mbo wabulide nga banjogerera nnyo ndabye ngolwe mmere nga sirwa ate totandika si. Njakulekera interview byonna mu bikole ne bintu ebyokugeya olubuto lwange sibyagala sikola ki tobyagala ngo nkukwaseko tebakugobe waka lulage kamera wacho nkwasako ate kakati atabo banyiga neyenga Ruto mweruli. Ruto mwechi? Ruto mweruli lwabalongo lwachi. Ngoluvuta abantu baluogeredde ku mtimbagano kuno. Simanyi lwachi bogerera olubuto lwange. Mm. Neno omwana alimu wa mukisovanga ku mwana ayogeza abantu ebintu nga tanaba na fuluma. Kwene ekigambo mukisa soko kijjo mu mbeera gye tulimu. Ate mbeera kijje mulimu egano omwana ngo bero wo mukisa. Abantu bagamba bili sensitive anti abantu kati okimayi mbunno nze nkolera abantu lindako ate okimayi mbunno abantu obuzibu bwe bayina kamera giteke nnyo mu queen kuba ekizibu kye nfunye naye nze we tubeera mu black and white saagala kufanana nga nzikiza abaana bamuzaala ne filuta abantu obuzibu bwe bayina buli buti nti bale mu okimanya nti ku social media omuntu yenanga ya aina influencer ku media ku media asobola okweyisa ekirala ne mu buntu ne yeyisa ki ekirala kati abantu ebyo byebogera bya media eno mbulamu eno ku ground birala nnyo eno ku ground birala amabere gato nnyo tunuli denjala zo ne tunula ne ku ground ne ngamba ku ground biba birala Enjala oyegeje okoze bwoti mane manyika munyazi. Gwe babu bwe bukogeza kweza nilo na. Saka abantu bakakase enjala. Akalo kalaba. Naye sebo zira bikaza beyi ku bobu wavu buziriko ziriko no bujogoli bwe mbade ntunulira. Kugambyo no mwana yaja yancho sizo obulamu. Nze zenjala zitinalinzi kola. Acho ola batuludde okweraba era we nkulabye. Endaba akaviri kateredde enjala ziteredde kyekirala ekiteredde enkudi netonsesa tuli mu bizibu tuli mu bizibu naawo abantu abalazi vidiyo balina ennugu kati muli onataddeyo n'akayimba nga ntaddeyo oluyimba lwa Chosen Becky baby womola kati olina jana agamba tuli mbizibu buno obuyimba bukuyamba iyo nange kyenneebuuza kuba ekyakezeza ku makyo kunoona soko nyinyonyolo kufanga oni otuukayo otya era owamba otya okuba omukyala w'omukulu webanga ddala bituufu naye kaakati ezo emboozi zinanyuma essaawa zino nga tuli mu bizibu tuzinyumye tunyumye obudde tulina Oliyazo yagala manya. Njagala kumanya nina kyenjagala. Abantu banje. Olina bye wayogedde nti omusajja waliwo spiritual father. Njagala manya we watuuka wonna ku spiritual father. Paka. Abantu banje babadde boogera nga bagamba. Waliwo ebintu byenfuna nga sisaanidde ebyomu ababimanyi. Naye omuntu yenna agenda otuula ku mmeeza y'abalangira. Aba asembezeddwa oba ng'akoze ki? Nga asaanidde nti nagenda awo ku kabira omukwano gwange eyampita n'angamba waliwo no honorable yani honorable mwesige nti yali awo naye yali alikuwa ku baana ssente nga bali awo mu vibe okategedde n'angamba naye tewaali bawala nanga ate bawala banyumisa ki vibe banyumisa vibe so kati nankubira nanga jangu wano tukutugire vibe bali na mukugaba ku sente jango mberere muko wano tufune kuki ku sente omalode waka ne mugamba wanandagirira ne nogenda kabira then yera na damu na mpita olulala kumbe ozenga usigalo kulemera maka ebyo gwa bimanyi nawe
Omali baya still no gwenno ne nkagenzo laba tugenda kwetu alamu interview eno sagala kamanyiro au sigalo lemere wakachechi ata akakodi bakugamba bakulete wako kola bigula bigula munyao neze kuvado bandi ninanya musajjo ba mukazi eva mbaneteze era twasemba yokola interview nga bulicho yokolo kolot ningamba bandi eva mbaneteze oteka mu action ndi mwetezi ati kati olabe fengeri je twasomera mu basi mu single schools twaite tulaba nyo basajja Katinga obalabo obo obatia nsobolo gamboli oji wange savyo ne chisubi galuzi nali ku chisubi galuzi njimanyi katoloza nkulabye lero mera tosobola kuba oji kuba savyo tebera yoba oji wa obbi kati nga tumanchi mu ola olabo omulenzi osoka ne wetereza oti no wanikati no giroti kati byankulira nanze olengera basajja nga netereza bo wanika kabina eva mba neteze eva chechi chebaga walemera mu ebintu byokunyirira nanana kubisanda bika onotero okuyimba olode kufango ne betwasemba walito yimba nyona ewano chimu bibiri aja kubaka nyimba okay Baka nyimba munalemera mu ebintu byokunyirira eva mba eva mba ogenda kuwa vibe owamba mpamba kuba munna kati ngenda kuwa vibe then ngatufuka bachali ba mikwano nga muyimba akayimba wasa mukwano gwo akamisa ki nedda bera mukwano gwo kati by the way abantu bagamba mbonesi bawe wantu abantu awosesi bawo Omukulu ye yangambo beerawo. Tuba tunyumya nyumyawo na ngamba nirabye namunyumiza omanyi we mufuka bachali buli omwa nyumiza ako ku munne we byaloto kubeera byayagala byagobo kitegeera na ngamba beerawo wano beerawo nnyo tokola ki tovaawo tovaawo ogira obeera mu nnyo okategedde ye yangamba ntandike ngo beerawo Ndate oluvanyuma we nayogera ako naye na ngamba. Mukopa nenjogera kuona ekyo mu video okategedde okafuna. Oyo menta wange. Genda maso nkategedde. Oluvanyuma we nayogera naye ya ngamba ati olunaku lwe yasooka okwogera nange n'antunula mu maaso. Yakira ambo waliwo ekintu kye nina obbeera ekinene mu maaso. Yangamba we nasooka okwogera naawe ne nkutunula mu maaso bwe nti. Nakiraba nti waliwo ekintu ky'olina obbeera nga kinene nnyo ogenda kibeera mu maaso. Chovdora anagamba soko obeerewo wano. Training. Mentoring. Baino ku mentoringa. So ewantu awosesibaawo nga we mwogera. Sekola ki? Tewesibaawo. Oliwaawo. Nali mu mentoring. Kati otwala ddi ebisirani wo. Ebiriwo. Abantu bye bagamba. Tiatoka ti omuntu yatuuse kufiirawo. Yatuuse fiirawo. Kufango ni wako abantu chebaga be wawo abantu tebafira yo mayumba bantu just kwesiriwaza just lwa kubono serebu abamu muri eyo mwebaka ne bababa mwetu muzuku kabafudde abamu abana mu mayumba bazuku kabafudde abalamu bera ne bane iba ne iba nafira mu nju wiki namba polisi nejja ne koletya abalane mutambulira makuba abantu ne batondoka ne bafa just lwa kubone echauka nambo ali mochi Ani mulai mulaiti kati yabisirani byebiliwa. Chebaga abantu baogeranze nkolera abantu. Oyokasasi laba bantu bokolera bazonto network endaga bayina nechichamu. Ne mere yange tose. Jogerere. Mere yani? Ay, emala emere yomusibe. Eya damu yogerere mere yani. Yote mere. Ato mugaga abaya goze mere yetu nakola tutia. Tinabaleke mabega wenafuna gwene mbaleke mabega wenafuna gwene mbaleke mabega nakalango kakokakola ko wachi tokajja mu interview ya maloli akwagala oli anna sede we ko biegonza emere bajireta ni baji bikulala kakati jize omalojirete bagena nyiga wewe yabada mu comment section inagamba mbu government jirabe duka kusindikira mbega no mufunisa no lubuto kitufu kitufu we walido nagenda fango ndirwaji manya mba wala ira nono yali ayagala abawalo bagwe bago bayani oyo yali ayimba ebintu byalabu biswanga biswanga ekyamugobya sikugamba nti oba omuwala
kati gwa tukotya fango nyote kama abawala fango ne tumanyi kabira ka abasajja kati gwa genda yo ebizibu bize anyway ebizibu ebibonna ebizibu wategedde ngiri gye byazemu oba wabiwuliddeko wabandeka ebizibu bili wabye nyini clarify nambo ebizibu byo mwano motoko kumutomera tulina mixed information je tulatye boyineriwa soko yogere mpuli dambu ya bose mu motoka ngajisimbula nateka ye chijinji atene chiboka ne mulinya abane bagamba emotoka eyo yabadde yebase ne bajisimbula ne mulinya abane bagamba abane bagambo baya yakonye chisengo baya koze eti tetubitegera tetulina kati obuzibu buli we ekintu kiri bwechi nti ekintu ekyo wechabereddewo waliwo abakoze eki ababaddewo ogenda kubira era ababaddewo be bakoze eki oyina ya time ya time yali ambo zeddi ababaddewo be bazze ne bayita ababadde mu ki munda kati ono kubira ono manager wa alieni omu kuba manager abe yadukanya platforms ze ya fulumya kwatagana ku bintu byo kufulumya information yasiyo yogera ne kona yengo omuntu ayogera obagamba tayogera agenda kogera wayebuzabuzango mwakale tugaye ku information agwe yogera better professional tikati omukubira mu interview ngo already tuli mu recording hello Boss Jebaleko. Kale Jeba. Kale. Wambita zanero. Zanero. Bade njagala kumanyako ku bintu ebyabadde wao. Ndi YouTuber. Azikazi je. Halo? Kubulide. Tebasobola kuwogera. Atenga rush to yogera. Bayogedde dda gwe just it oyogedde wetya gwe gala omugamba omugambe gwe twagala kumanya ku baliwo bundi gye baleese ripoti ababaddewo nga kintu ki happening ripoti nja kulinda ya police kati anyway what happened yayogedde dda nga iye agamba ki nti ono be weyabadde mu motoka oba teyagitadde mulina ebintu byammwe byemunyiganyiga ebyo mayinza yange nagitwala mu uba iniyo yali ajonkera nnyo simaa okugireka mu parking simaa n'okugireka mu ki kati okugireka mu parking kwe kutya motoka ebagipaking ebagiteeka mu parking mu pi neerookinga gears nga tetambula kati waba teyagitadde mu parking abagitadde emotoka yamwe ya manio ya automatic ya manio bagiteeka mu free akawakati mu nyuto oba gyoyinza oyita free ku manio mu automatic gyoyita nyuto n kati gwe malambo oyo waba yabadde tagitadde mu parking nga like yagenze olaba oba nga tesiba bulungi oba tekola ki naye teyabadde ku speed nadde mabega okuteekayo ekiki ekijinji kyekiyinja ekijinji kyekikwata kati ate iyo neddabuzi mabega neemunyigira ku kisenge that is what happened yes. Yamunyigidde ku kisenge yes okay gwoyinayo ebibyo byolaba sirina byendaba give your opinion toli ku pressure mpulira ngezaako ku relating avad stories emotoka nga zinyiza abantu wakiwulirako kyali kiwoddewo ekyaliwo gwe ekyaliwo kyomanyi kyali kitya nga kino omusajja yali ayoza motoka ye yali oba Land Rover banagidda maaso ng'ayoza neeteguka neemunyigira ku kisenge ne bamusanga ali emukwatiddeko wakirabakufa kyali kibaddewoko kisoboka kati osobola ki relating nga kino I can relate kisoboka nani wankubira ni afudde okay nsobola okurelatinga nakyo that is what osobola okirelatinga ko no manya kyali kihappeninzeko okiyisa mu senses zo osobola okifuna
musenzenzange kisoboka okugenda because nali nkiwuliddeko so that's what happened nali nkirabye ko mawulide yes report says iveyo kubanga era no yogwe tubadde tukubira last yayogedde lwakuba leero wakati yao ndowooza ati debutinga ala abangi bamubuuza ate si nnyo muntu wa mawulire naye nga bwabadde budde bwakumakya omwana yavuga abaana nga batwala ku ki ku ssomero ye driver w'abaana so yaso asoka najja na preparinga bulungi nnyo emmotoka naagigira then najja naleeta abaana n'abakola ki nabateekamu so that's what happened era reports era eziveeyo ngaoyo mwami we yayogedde lwakuba kati atidde zaaga nti yafudde around saawa zabadde 5 kitundu ez'okumakya Okay, abana abali olwedde ku ssomero kisinziira international school local school simanyi masomero ge Uganda gali gata Okay. Wenga bamututte mu ddwaliro like gye babaweredde amawulire ze saawa eddwaliro liraga ddyo yafudde saawa mmeka 5 5 kitundu obuzibu yabufunye saawa mmeka bano obuzibu yabufunye kumakya kati bale sawa abaana ze bagendera mu kusomera 12 emu aha awe yafunidde obuzibu mweze sawa era naavaawo bulungi nga kiba amulese bulungi nga muki bagamba yabadde mulamu era nga ayogera na bulungi nti ne mu ddwaliro yabadde aganya okugenda naga amwana tubireke mpulira neewulira ki ebintu by'abaana ba ghetto abo babeera obuli sawa baye tayagala sema nakyo ate kulaba mubonona sente biki So that's how it turned. Kati bo bagamba nti just kyebeewunyiza nti omuntu gwe batutte ne bamukebera ate nga buli kimu kiri fine ate bagenda okuddamu ate okufuna amawulire mbu ate akutuse ate bamututte mulago bye byabadde awo nga baganga tekigatta ki kyennyini kigatta kigattira ddala olaba mu bintu bya accident ebiseera ebisinga omuntu w'atafulumya musaayi ate buba bulabe nga tafulumiza musaayi naye nakiwulira w'ogwa ku accident n'otafulumya musaayi newe kubako enfuufuuti ate awo wasingira ddala obulabe lwaki most times emisuwa gyabika munda n'ofuna in bleeding. So in a bleeding eyo esobola okwabya omutima oba oleeta blood clot so w'ogamba nti ye yalabye ngeyi yabadde awo obuzito bw'emotoka nga bukunyize osobola okuba ofunye bleeding munda nga tomanyi so bw'obala essaawa ezo ku makya paka 5 kinyonyolera ddala in a bleeding eyo siri musawo naye it can relate so kati bo bebagamba nti omwana bamututte wa wano Nsambia. Naye ate ekyatuuse kitya nti ate akutuse ate bamututte simanya ng'eri ewa emulago ekyo kisimanyi kyatuuse kitya naye golooza kati awo era we baalabiddeko mu kavidiyo nga bakanda omusawo afulumye kiriya ripooti entuufu ate nga beebuuza ate gwe twalese wano ate mugamba afudde ate kati ate eri emulago bamututte ku ki nga bo bagamba nti poliisi abafunye obubenje ebatwala wa kati anti kati nze naye bwetuwogera ku information avuddeyo bulungi naawe okole analysis yo ng'omuntu nandi nyinza okugamba Nsambya yamututte emulago nti maybe abafuna obubenje bonna mu Kampala kuba muli mu traffic offense omwo motoka maybe bigwera mulago gye bigwera omuntu akutuse maybe so ngeje tabinyi bwe bitambula awo wayinza obaawo okka obuzibu okumanya Nsambya yatuuseddo okola decision okgenda emulago kati abantu nabo kyekyabatabudde nga bino bye balimu sima oganiziza omuntu oba bade bagazi musalamu ate oba bikiva ebityo ze story ezitambula Okay. Kati conclusion yeriki sirina conclusion omanyi okolera abantu nkolera abantu okolera abantu buli saaba ne conclusion conclusion yange ngamba poliisi bagiwa obudde enoonyereze because be babisoma fe tuwulira hiyase tuwulira hiyase poliisi yesalawo neegamba njagala kolola toli bulungi nomukomusibe mukomusibe toli bulungi toli bulungi embuto zireeta ebifuba tokimanyi sikimanyi sitera kuba nabambuto abakyawama oyo ne mukyala w'olubuto embuto zireeta ebifuba gwe kowa olubuto wano mu Uganda
Todubuza. Okategedde. Nkategedde. Omanya okolera abantu kati nkugaye you analyze. That is how it was. Okuva ku simu gye tufunye okuva eki eri munda. Era ne banneyiba abaliwo ababaddewo nga things happen ne. Kubanga kati awaliwo omusajja alina akaduuka. Agulawo nga 12 kitundu, agalawo nga 6. Opposite awo. Kati badde tujano ng'ombuuza ekkubo eryo lifaanagana litya eryo ebyafangoni. Kubanga w'ogamba nti ate yabadde asimbula motoka twala abaana ku ssomero. Yasoose gifulumya wabweru. Lirimu akayiringito. Oba neyiba alaba ebibugwa mu kikomera kya fangoni. Yabadde wabweru. Wabweru w'ekikomera. Nti kino egeti ya fangoni eri wano, ekisenge kiri eno. So babadde olwedde wabweru mu pabuli. Si munda. Alikubo lirimu akayiringito. Kakirira liri ekkubo liyiringitirira ddala ddala oluusi ne boda zife yiringo yitawo. Kale. Awo tusobola okutegeera nti ki ekyabaddewo maybe poliisi yejja kwongera enoonyereza ekituufu. Kati bwe wadde oyogera ku makya nti omukulu alina abakulu ba spiritual father be yanyiza. Wabadde otegeeza ki? Spiritual father yani era wabadde otegeeza ki? Omukulu yanyiza empewo story ki? Baba yanyiza Yesu. Spiritual nandi babera babiri. Spiritual father is a bomb tonzi. Asolo bomb. Naye gade tunagenda wa spiritual father manyi bwena obulugambo lukuta. Gade tunagenda spiritual father. Ono gwe nalabidde ko ono. Nga agamba kyoyo. Nga agamba ebisirani bye wakunkumula. N'otwala kanda bino bagiyita page ki. Agaagala kulya taata wa mwana wangawo. Ayina ennubu. Abaine nnugwabo boolaba nze gwe bimubigamba nze ndi muteeke sooka otunyonyole ku spiritual father kuba nakulabye nga junior akubuuza agamba waaye bikiriya twagala kumanya wabadde ku live twagala kumanya spiritual father yakoza atya ani oyo wagitadde mu February wagitaddewo naeno msajja ambega aisoya spiritual father yakoza atya ono msajja ali wano ambega nze nkubulite oja ponne basa gwe obado gamba spiritual ki spiritual father gwa bado yogerako mu interview yo ne junior abantu baatide ne bagamba msajja yakoza atya spiritual father goloza kitegeza ki simani nze ndi spiritual uncle. Father simanyi kyaba. Anyway. Mweno case. Chemba densaba. Waliwo yayimba nagavaayo mu CPO. Kitegeeza ki? Simanyi. Nze siri mufango. Chemba densaba. Nti mulekerawo okulwanira emabega wa kateni. Muveeyo. Kuba gwe mulwanisa olwedde mu ki? Mukwate. Kati bani awamulwanyisa. Muveeyo mwerage. Nti Zanero osobola onyiiza omuntu wano. Naye nga openly tasobola kikulaga nti wanyiizizza oba kulwanisa openly. Naye n'akulwanisiza behind the camera. N'ategeera nti Zanero oyo we twali tutambula naye tulina omuntu gwe twakuba. Twamukuba ne tumuggyako ebikajjo bye. N'akitegeera nti mwakola ki? Mwakikola. Kuba mwali babiri. N'ategeera nti Zanero yali amukaga gundi ku mizigo. Ate mukaga gundi gwe yali agundi musirikale. Nga aza akulaba oluusi obunafu bwo. Oba ebintu bye wakola. Kuba oluusi oyinza oba wabikolanga nga yakugayidinga. N'abikkabikka. Kati osobola omunyiza n'agamba okoze bw'otyo n'addayo ew'omukazi ew'omusajja gwe waliira omukazi n'amuwa information nti olaba uno ne messages zino ng'aziyina n'atinkuula oyo n'agenda ne gw'omwakuba ne mubbako ebikajjo naye n'amutinkuula n'agenda ew'omulala n'amutinkuula bonna ne bayimuka omulundi kutya omulundi gumu bonna ne bayimuka omulundi mutya gumu bonna ne bajja nga baataakinga ggwe omulundi gutya
ne wobo ofo yino kudda obo yino ku sala amanyi kati aba akulanisiza behind the camera ninga asinzide mwebyo byemwakola ye nabiyimusa ye nakukola ki nakukakkanya ngagolya ogama bana ngatoba bwe nayagalira omusajja oba ateka akati ku yategeera atya oba kiki ngagolya otokitegeera tikati this is the case here this is the what chojo wagenze nti omwana oyo ebange emabega nti ebintu bino yali abikolanga ani yamukwatangako ere misango gye bamutwalidde mikadde sije jine jansambya je tumanyi ere nsiyo nasose ne roza nti alieni asibidwa kubyaka era bagama nabazo mukwata baze batya nga batya ki te babadde na baze bamutya Nti luli obadde omukwata kotya nga spiritual father wali obadde omukwata kotya nga n'ebitaala tebimukwata ebitaala tebetaaga kukwata ebitaala buba bulamu nga ne traffic zino biki obadde okimanya oyo omwana alina ebintu byabadde akola bingi nga gwe omuntu wa bulijjo tosobola bikola era tubalabye bangi munnaaye abakoze ebintu aba bulijjo byetasobola kukola naye era enkomerero y'ebyo byonna weewo waali buli abikoze sikolima ogambye obadde omanyi waliwo abantu abakola ebintu konze ye era bonna ababikoze tewali walala we basibidde okujjako awo ekyo nakyo obadde okimanyi ndi buli akoze ebintu ebyo byogamba byakola gavumenti netunula eri polisi netunula eri buli omu nakutya tewali wasimatusawo waali anti kati obuzibukisoboka okubanga timing obuzibu obusobola okujjira ng'abadde akuteeramu akabega akuvuddemu abadde ayisa ka oda nti oyo mutabani wange mumuleke ng'akukooya olwefujjo ng'abadde akola kino abantu baawo bagira ne bafunamu obutakkaanya oli ne wabataata omugira ne mwawukanamukko ng'abadde ayigira gundi nti oyo mwana wange oyo gundi ng'akoze ki ng'atunudde eno ne babadde agiyisiza baba nabo teba oda tennayita nti oyo mukole weemuti ne weemuti nabo baba balina kukola kirala ekyo kyakulabisa so kyekiriku oyo omwana nti omanyi zanero abantu mbalaba nnyo ku intaneti okwo nga bagamba mbu nzija zimala nzunga YouTube channel emu ku emu nga njogera nyongera bategeeza nti n'okwogera oba chosen gwe bameka bakusaba interview n'otabawa bangi abantu nno balowooza mbu ova buvi eri ba YouTuber ne bakuwa interview abamu baleeta ne sente ne mugaano kola ki ng'aleese sente ne mugaano bawa mane si bintu tebiri we bityo mungera kujawazanero zireewo omulala mpa no obeera chosen nabo balaba omuntu interview naffe ezimu ffe tuzeenoonyeza nga tutaddemu n'essimu waliwo abatunoonya ne bateekamu essimu n'ogamba nedda ne message nejja naye naawe obeerako ogogamba naye kati ono gwe njagala essaawa eno ate era naawe obaako n'ekigamba nti ono kati si gwe nkola ki yayina okwogera nti sigenda kutuula wano nti oba omuntu mukwano gwange nneme okwogera amaki namazima nneme okwogera ki amazima tikyova olaba aba omulimu guno abagulimu ng'emigaati gibatuga nti chances zino zibasugwa tiwaawo ebituuka ng'amazima galina oyiyitawo naye ate gw'obaawo ng'omugaati gukutuga ng'olina osooka oddako ebbali olinda ebyekisiru nti abantu abo oluusi babeeramu n'amasimu agakola ki agayitiŋŋana tiwaolaba ng'oluusi biba bijjidde akuba akasimu aba yatunudde ki ebbali ate obuzibu bwe bujjira ng'abadde ebintu byabimanyi nga yabadde abibikka kati waba ayagala okulaga nti asobola okukkakkanya byonna asobola bizukusa omulundi gutya gumu byebintu bino by'obadde olaba simanyanga kakati gundi oli omuvubuka omuyimbi kingifa bamukubye ate mukyala we oli eyali ex wa alieni avuddeyo ayogedde ebintu byona eby'omunda
No dawo simaba mukubya amayinja wali eri ewuwe. No dawo simaba mutotte ku police ekibuye bamuntu ako ku police tewagamanya. Muna kwera zezimu. No dawo mbusimanyanga byo luyimba lwagun. Breaker breaker. No dawo mbwate simayanga ebizibu omulundi gutya? Na bi playing omulundi gumu. Nti wabera wabera kukoze eki akuvuddemu. Naye kati eni we katubasabire mukole ki? Mu mbeera eno gwe olaba yo spiritual father ayinza okubanga yagambye. Ekimala kimala. Anti kati obuzibu bwe nnina n'abo abantu buli obuntu bumu. Nti bagamba 1 plus 1 is equal to 2. Naye nze sikulaga 1 plus 1. Nkulaga 2. Kati okumanya okutegeera tu yango ino bango li mugezi nnyo kyovudaba byenjogera abatategeera bajja gambo yo yeeraguza. Spiritual father yaani? Osobola omunkubako mukama wo. Obadde kidda. Kama kwe. Obadde kidda. Spiritual father, sonyiwa mutabani wo. Oli mwana muto. Nze namulabako nze mumanyi. Nze namulabako era ebyo ebintu nabimanya nako ebyo nga bigenda nga actually nga byakatandika butandisi. Okategedde? Nengezaako. Sagala kumbuuza oba nkategedde. Mbuulira bubuulizi. Nengezaako okwagala otuukirira abo abaana. Naye nga mulimu abateekawo ekijinji emabega kaawo. Era nalabako awo nga bakugoba kufangoni. Before lubuto waliwo kasitole ke nali ndaba. Nga bakugoba agoba. Nze tebangoba nga koko. Oba bafaani oba baani simanyi. Waliwo ekyali kigobyagobyamu. Wetwevumaawo. Wawe twevumiramu kaawo. Then omukulu n'ankomyawo. Bafaani ne bayomba. Kati nkugamba ng'ovudde ku ebyo emabega kaawo nanoonya ono omwana Julio gwe baasibye naye baamusibye ne alien. Julio. Top security we. Baabasibye bonna babatugamba ku ssimu. Nti namunoonyaako ne mugamba njagala kwogerako ki? Nammwe. Naagamba oyagala kwogera nsonga ki zoogere wano ku ssimu kati biki. But mulimu ebintu ebimu by'owulirako ng'omuntu n'ebintu bye yeetegeka okwagala okukola munneewe n'ogamba okusinga okulinda kiri okuhappeninga. Omuntu osobola omulaana omuga nti munnaye nawuliddeko wano ne wano naye lwaki temukwatagana? Lwaki temugira kuba wano we mugenda mugenda kwerabisa? Lwaki temukolako ne wano ne wano? Ono naye teyakiganya kuba ne mugamba anyway bw'oba okoze bw'otyo it's okay naye ekigenda okujja maaso awo. Ojja kugamba nti kale singa twamuwa obudde ne twogeramukko ne tulaba. Gamba. N'obireka. It is okay. Anna, nazimanyi. Just ebyo. Oba oyogerera. Omwana omwana twali ayogerera mu kodi. Muntu ate ffe we twogera. Interview kabagezi nnyo. Kubanga nange kali kummenya. We twogera. Ffe we twogera. Ogenda kwesaba mu Uganda mulimu abantu abamu nga musobola bbanga muli wano basatu ku mmeeza. Naye nga boogera naye nga gwoloza emboozi ogirimu kumba ayogera n'oli. Bwe twogera. Kati oyogera n'ani? Oyogera n'ani? Ijuba interview eyo nagikoze abagezi baakedde dda okunnoonya naye abasiru baabadde bagamba eryo buba oyo ebisiraani simanga oyo tachunyumiza spiritual father wano. Ate spiritual wife esibi kati we muba mwagala mumusabire. Musabire nnyo alien. Aya n'ekirala nsoma sitera kwagala bikkiriza. Alien nawe yonna gy'oli weekoleko like weebuulirire ng'omuntu. Teweerabira nnyo bantu bakoze ki? Abakubeereddewo. Ng'olinga eyeekubira akalango. No si kwekubira. Like teyeerabira nnyo abantu abamubeereddewo. Kubanga abantu abo ababeerawo ng'omuntu yaakatandika babeera balaba roots babeera balaba ground bagita ground flat eyo esooka wansi kyeki ekisooka wansi wa flat basement zanero omuntu akulabye ng'otandika basement aba agimanyi kw'oyimiridde aba akola ki abaagamanya amapeesa abaazimanyi nti kati w'otuuka n'olanga amaayuuka n'obanga ate amwerabira aba amanya engeri y'okutema gira nnyo naye mwesonyiwe
forgive each other, not so? Mm. E forgive each other, ne byonna bino byonna ebiriwo atesimanga omuntu atesimanya ngene eddwaliro atesimanga oli yakuba munewe ate kakati yayagadde mukamusajja simango wagundi era ebyo ebyo bichajja ne the reason y'ensonga eri ajjo nsonga ki spiritual father spiritual father abagezi bategedde dda bazonto tebagenda tegera yadde n'omulundi n'ogwo negwe bino ebintu zaniro mubimanyi bino ebintu mubimanyi temubimanyi ebintu kyovaolaba tubabuuza tusobole okubimanya abawala naliye nimulekerawo okwekweka muve mu bifaananyi byammwe ebituufu nalabye n'abantu abamu nga batandise nze simanga yankola ekiyi kakati nagenze ewaffe nagenze esima ekibuga ati nagenze ettoolo nazeeyo nenkabira emisambwa nazeeyo eno kyovudola ali mu kkomera kyovude abantu temulimba bannammwe temulimba bannammwe wabalabyeko sinabalaiyo batandise dda simaa nagenze nenfukamira ewa jjajja nenkaaba naŋŋamba muzzukulu lindako simaa nagenze nenkola ki nenkaaba iiri batandise dda ovaayo mbu bagenze wabajajja ne bakaaba abantu mubeere mbagenda batomeza aye bannayuganda bakufera oli agenda kugamba yagenze wajjajja n'akaaba mbu jjajja n'atwaza aliye ni mukomera kati munayuganda naye aba ayagala mmanya paka onaavayoyo jjajjaolaba yasibiza atakwatwako bagenda kubabba bagenda kubabba kati waliwo n'abatandise okujja mu kabokisi kae bagamba mpaka namba ya spiritual father gundi bagenda babbira bwereere tugende maaso onoonya muwala anvuma okyanoonya mukazi anvuma sinoonya mukazi akuvuma nze wayogedde koodi zo nange nenkuvaako nkoleka abalabi bajja kungamba oba byogera bya spiritual father banene nnyo ate empisa tuzogamba abasajja naye nga n'empisa zaffe nazo si nnungi bulungi anti kati olaba zanero kati va kusimu tudiskasi ngaekintu kino nti olina olwo nga tuvudde mu bintu byonna eby'ekisiru kati tubeere serious ekintu ekiri musajja nga obyobukyomo bwe naye bulina engeri gye buwonya banna buwonya bulungi ekintu ekiri wano ekyasinze okutwaza omuntu omanyi bagamba akuwalana waawerekera akola ki akubanja kisukka kati awalana n'abanja beekoze ki beewerekedde kyovudola omukulu ali mu mbeera ki bweti naye osanga akubanja yekka osobola omuferaafera ebintu nemukola ki nemubikakkanya nti kigambibwa nti bali awo H&M ewaruuna nalabyeyo omusajja bamuyita Salimu omuvubuka oyo kaakati omuvubuka oyo nga abaana baba bafuluma abaana nga bamulaba nga bagamba ono yeyakola ki yeyatuvuma okategeegaali emulaba nga bagamba ono yeyakola ki yeyatuvuma nga bakola ki bamulumba nga bamulabisalabisaamu awo bamukubakubamuka awo nga batwala essimu neki ne walet ebintu bye nga bakola ki babitwala nga babitwala era ye omuvubuka agamba yamala wiiki nga tali ki tali ki ekimu ali mu kkoma nga tali bulungi era n'abamulabako nineyo baneiba bange bagamba bamulaba mukwano gwabwe kuba omuvubuka wamuno makindi abamulabako bamulaba n'ebiwundu nga bagamba nti bagundi bakoze eki bagundi bandabisizza bankubye naye oyo omuvubuka taata we gundi promota bamuyita Asani Mubiru ate bagamba nti yazirwanako yava eyo wa mu magye ataalimukko ku lunya Rwanda kati lireetinga ebintu ebyo omuntu wa magye ataalimu ki olunyalwanda ate n'omwana yalayira ne taata we n'alayira akasente ne bayiwawo era omukulu baasooka ne bamunona ogwasooka ne bamutwalawo ekibuyaawo ne bagamba balinawo miliyoni 3 ze baba bamuwa ye ng'agamba ayagala miliyoni 7 bw'omusango yakaguteekamu miliyoni 7 ze baba bakola ki
kati oba baagira batya omwana omusango nayongera nagunyikiza era gwe gwakoze eki gwe gwamutwaziza mweno lutu lwakyo ga mweyo lutu nandi kubanga neno limu jonkezi nawe siri mujonkezi lwakubanga lutu eno buli omu yabadalowooza yensambya kuba nayo naba ensambya obutambi bwafulumye kati tuyinza olabanga ku mwenda ng'ate waliwo olutu endala temumalaamu bantu maanyi agenda fuluma tetuyaganye kufuluma ng'amba abaloopa kubakati ate ku sayidi endala abamu bagamba nti yali mistaken identity mu baagenda okwetegereza ng'ate gwe bakubye siyeye gwe balabisiza siyeye ekifaananyi kyakiriawo oli era gwe yaloopa baguyita omanyi oluzungu aggravated robbery obadde gwe okayisa otya abantu bono okukola yitabi wagamba amasimu gakukuiwa okuvewa abantu banyonyole aggravated robbery kitegeeza ki abantu banyonyole okubbisa amaanyi ag'ekitalo gwe yakola ki gwe yaloopa ate omusango ogwo gw'amaanyi okategedde n'agamba nti baamutwalako essimu iPhone ya bukadde bumeka busatu wathe obukadde obwo n'agamba baatwala ne waletinga erimu emitwalo ana mu mmeka mu munaana gyegyo emisango egya luno ng'ogattako nnyo oli mujjonkezi siri mujjonkezi twagala tumanye emisango omusajja gyamutwaziza abasinga baabadde bagamba omwana ono eyafudde n'okulumba abasawo ne bakubwa nga kiyinza okuba kyekyatwaziza alyeni kyokka ye tugenda okulaba nga bye baamusobedde byakasimu naki birala kati ng'abantu baga wadda ku mwenda nga fayiro endala zigezo manyi fayiro zimanyi okgejja zijja mpola kuba walaba sipapa fayiro eyasooka yali ya simu essimu iPhone gyekyagenda okuggwa nga kiyingidde aggravated robbery ekyagenda okudda nti ate ebiragalalagala byasukka mu maka g'oba omu Sudan kweggamba emisango gimanyi okukula ogenda ku gumu naye nga olaba era abavuma bano ku TikTok ova era ovumye omu nga yakukwase ogenda okudda nga fayiro buli gwe waovumye agamba wewano yessaawa so tulina amafayiro eyo ku polisi amafayiro wegakuyitirirako obungi kuba kati kyoba omanya buli awulira nga wewagambye nti buli omu agamba nange bankuba oluyinze bansooza kati buli omu yessaawa alaba kisoboka kakati kyenkuzaako woli spiritual father amanyi basement omuntu asobola okutinkulira ebintu nga ye abimanyi gumu ku gumu nga n'abali eyo balaba nti ekituufu omusajja yakoze eki yakikoze kati kikuleka waggwe nga nnyini lubuto anti kakati njagala tumalirize olye emmere ey'omukulu nyongera obategeeza nti oyo kyali wange mumanyi muntu mugumu nnyo musajja mugumu nnyo musajja muki mugumu nnyo kaddemu naye ate togenda kunkola bintu ebyo ng'abantu b'enkyaza tebanjogezayogeza nnyo gamba nti alien musajja mugumu olimba tuweereza abantu gwe nga nakulese n'obaweereza tuweereza abantu ngambe ki alien skini musajja mugumu nnyo aye ni skini musajja mugumu nnyo nkwagadde omwana abyagadde ebyo omwana abyagadde nkolera mwana nkolera abantu ogedde azokolera abantu arolaliza okunkoleza nebujje kyakubiri omusajja oyo alina emikisa nakyeranjiddemu gamba aliye ni skini alina omukisa tukolere abantu kuba bituufu naawe obimanyi aliye ni skini alina ekisima ekyokusatu nkolera mwana jjukira saagala ogambe nina omulala gwe nkolera wano alien skin sooka obagambe naawe ndi bino byenjogera njogerera lubuto lwaffe butavaamu nenakemwagala kukiriza mazima boy alien skin kati gwe lwakoba influencer musajja w'amaanyi
Ata inaba fani. Kufoka sifiri 60 kubande. Kugwanga, inabia yonge lako. Na yono, orubuto rwe. Omutu inabia yonge lako kugwanga. Echo nachowa ino kolachi, okuchitu nulamu. Nti, ali addition. Bako gamba, nti. Oli muyimbi, mirundi emekaji wa uli lize nyimba zeno uli lesanyo na kujamu nako. Nonye nyamu, nonye nye chensuti. Wano kufaino chano, bamanyo muyimbi wawo. Ani? Palaso. Palaso. Palaso mulimbi mulungi. Ya muyimbi wawano. Kati. Nayate, uliomu abane omuyimbi we. Palaso ayimba, ayimba obuyimbo bw'omukwano obwo oba mukwano eyo nga mugenda okwekwana n'okola ki n'obuulira. Nayate we mugenda ko kubbala oba kapate. Neza alien zikola ki? Nezikuba era. Kati nti ngamba nnyo abantu nti tewali muyimbi mubi. Buli muyimbi mulungi. Ya anagambye omubi. Kati waliwo naba. Ogambye wawo. Olaba. Anze acidic vocals enyimba ze na this is tegera. Sizi uliranga nako. Nganda baba mukwecha. Nina ngendo okulira mbu cricket overajikubya. Anti kakati omala tuka mumbera ya kucha wanozi nonya nezikugakanya omutima. Kati we yategekera nebe bali bacha yebali bachi. Nti buli muyimbi abake embera mwakusanga moli noja yakayimba ke. Kati ndokidinda ono jaya kama inja. Afrika teria yamba. Akukona kajja yonda. Nakakubira ho aka Afrika. Wakakubira. Akakubira Afrika. Afrika yani. Afrika teria yamba. Na yo ina olabiko gwe oli mujonkezi ku. Amanyi editor weno chano nti bino yonda byayogera byakusalwa mu watamanyi. Ne rachimo kati ogeya bafa. Bane bibakabya byebikusesa gundi. Tunulali mu kamera wa. Wandi bamolu yekero basiki oli molu sezi ogeya bafa. Bane ke muyimba kufango nikabya. Nedda. Ke kayimba kayo. Fango ni echali wo echagenda maso. But anyway. Ne musajja yabalaza amanyi. Jokes. Galiwa. Ayo musajja yabalaza amanyi. Galiwa ma. Anti buli wewe obubira paka nekati. Truth be told, alien skin alina omwaka gwe yatopingako mwaka kyoba gwe yakubira City of Danger. Ogwede yakubira City of Danger. Ogogo no mwaka yagutopinga. Kati omuyimbi abatopinze omwaka nga akuba ennyimba. Amaanyi abagalina. Wabula ate era alien skin abantu gye bakoma omwagala. Naye gye yakoma okusima emitima gyabwe mu bukyayi. Kati ojjaye nuguyo. No, sijjaayo nkubuulira lwaki kiri w'ekityo. Nze njogera ku social media. Nti abamwagala nga bagamba people power. Seba alien skin yakola record. Yajiguza Freedom City ku saawa 8. Zaali 8 mukaga. N'oluggi ne lumenyeka. Kati omuntu waatyo tosobola kugamba nti talina maanyi. Wabula abo bonna abaali awo mu bungi bwawo. Woleta kati abamwagala n'abatamwagala bayinza okuba bwenkana obungi. Naye kati kankubuulire. Omanyinza esoogera bino bintu byammwe ebya likes, ebya vibe, ebya views. Ate we mba mpe ekintu. Mpeera ddala omuntu gy'atalengera naye ng'agenda tuukayo. Nti omwana oyo ghetto youth. Okimanyi tokimanyi? Omanyi ku history we? Nawulira ali makanika wa pikipiki. Mbigalaji webiki. Oyo mwana ghetto youth. Kampulira omwogezi wa polisi kyagamba. Okay. Kaliwa. So kenzijeko bluetooth yen. Kuwe tuli wano twewuba. Asobola okutiibwa essaawa yonna. Ekitegeeza nti olw'okuba nti bakutti ne bakutwala eluzira tulina dembero lya kuba nti noweeyimirira kakalu ka kkooti. Asobola okuba nti nowa muyimirira kakalu ka kkooti n'ateebwa eluzira ng'okunoonyereza oba okozesa kw'omusango gwe okw'omusango gwe okugenda mu maaso. Looza otegedde nti nkolera bantu. Agenda bayo. So, the most
ngabwe mchikwala nti kusesewa ulawali wa abamu abasinfluenza wetu jo kutani kukula kukula afande kusanga ya abantu bana bayimbi batambula nayo oba oli obobe bayite gali mugenda kikola mutyo okulanga abantu anti bakola fujjo kozi baba bangi ne bakola fujjo kuba tunadala mbivulu Anyway, wano omwogezi wa polisi ono I'll tell you. Abantu bangi badde bagambye nti yanditeebwa olw'ensonga ye alinga mu ggwanga nti owamanyi atakwatibwako ng'omusango gw'ensambi tegunatandika. Abantu bakolera abantu. Kitegeeza nti olw'okuba nti bakutte ne bakutwala eruzira tulina eddembero lya kuba nti n'oweyimirira kakalu ka kkooti. Asobola okuba nti buli lwa mweyimirira kakalu ka kkooti n'ateebwa eruzira ng'okunoonyereza oba okozesa kw'omusango gwe okw'omusango gwe okugenda mu maaso. Obunyonyi bagateeka busisi. Owulidde obwedda yeŋŋamba nti ku guno kuba jjo abantu bonna baalowoozezza nti ekyakwasizza aliye nibye byensambya kumbe ono gwe baakuba gwe wagambye owekyandeemu gwe yawulidde nti waliyo akamenye ewaaliye n'amanya poliisi egenda kugendayo kwe kuddusa fayiro ye kyekiri kye wagambye nti wayinza okubaayo akuli ku basement nabagambye nga nze omaye abannayuganda nze njagala nnyonjogere n'abantu abategera nze nabagambye nze nabagambye kati era mugenda tandika obbiraba kale focus 360 twe twadde olunaku olwaleero ne muka alieni sikini owoolubuto bagenda mu komenti kweyongereramu ow'ebisiraani era owoolubuto akanda kagambye waliwo ebiwala ebyajja biwuwama bina wano ku fango negaleeta ebisira nobito wawuubiramuko indabyo gye nasembayo okukola yandeetera ebizibu wandaga kukatambiyaawo ku ssimu baali banziseemu omuntu omuyimbi na ndowooza otegedde nti chances ez'okuteebwa nyingi chances z'okweyimirirwa nyingi kuba omusango gwe banaatuuka yeeyo nga mu nnaku 14 ze bagambye kisinziira ku looya gw'alina mu mateeka waliwo kye bayita production warrant banange ffenna tuli boonoonyi tibasobola okugamba ku mawanga 9 naye n'oba ne looya omukujjukujju n'akusabayo ku wiiki ku mande ekizibu nti bwe bakusabayo bakugambye ate n'ogwensambya kale ate buli musango osooka kudda ku limande aye wali obuzibu oba okiraba focus 360 the final channel wetu etwadde olunaku olwaleero ne Queen Masolo Miss Fangoni owoolubuto bagenda yompa nze saagala bitiibwa toli Miss Fangoni saagala bitiibwa era nze abantu kitiibwa ki ekisinga olubuto lw'ozunza ku buli mutimbagano saagala nnyo bitiibwa weyautu